gamba kati bwetuba tugambye nti futi zibere 5 ku 5 emikire kawe ebiri emikulu guno omuti tuli ku kikolo kimu kiikino kamale kujjako tuli ku kikolo kimu buli muti tugulekako emiti ebiri okay buli muti tugulekako emiti ebiri wano wano wagulirawo buli muti tulekako emiti ebiri era ogulaba guno muti ne guno muti okay tugenda tulekako emiti ebiri ebiri so nga ate tekijobera mwanyi yaffe kubala kati yiino etandise okubala abadde beebuuza nti ate nejyekola akavuyo kana akavuyo tekatukwatako kubanga emwanyi tetyanzigotta tugamba nti ekitukwatako kugenda bugenzi mu maaso nga tugiriisa naye nga kawa waali bw'ogendera ddala n'otunuulira kawa tumulina guno gulinga ogutandika obutandisi naye tunuulira kawa ali wansi wano naye era nkulaga nti tuleseeko era emiti emeka tuleseeko emiti ebiri ogiraba bulungi kati ze zino fuuti ze bayita fuuti 5 ku 5 so